The Final Channel. Be in the know. Mwami Chibalama, byayogera CBD. Mwami Chibalama, muambe. Mwami Chibalama, yakwatibwa amagye. It is the Final Channel, be in the know. Banaye Chibalama, yefudde Chibalama. Mwizo okugamba naye, nero chichi kyategeeza. Kibalama yabadde mu kkooti olunaku olwajjo ng'akaaba amira amakerenda akola buli kimu ekiraga nti nno ali mu buwambe. Kibalama n'avaayo n'akuba Bobi Wine akaama n'amugamba mbuno muzeeyinza ondabira wano banzigyemu olwala lumu mu kigere. Bobi Wine n'ayanguwa n'agamba nti gavumenti yeyina Kibalama bikibiki era emutulugunya era emukuddemu olwala mu kigere bannaaye musabire Kibalama. Tugamba, Kibalama ngali ku kizibu. Magye gasooka kwegaana naye era mwalaba magye nga wayise olunaku lumu nga mutaddewo pressure gavayo ne gakkiriza ne gamukwata newankubadde kikolebwa mu bumenyi bw'amateeka. Nfunye omukisa ne njogerako ne mwami Kibalama era abannamawulire abamu mbadde mulaba nga togera naye n'ambulira mu kaama ebijobawa mu bujjuvu gye bujja n'antegeeza nti babadde batulugunyizibwa. He told me they have been tortured and they continue to undergo torture. Babadde babatulugunya n'angamba bwe mba njagala okulaba amazima singamba gye nsobola okulaba enjala eziri mu bigere ebyo. Ambuulidde nti babatulugunyizza ne bamuggyamu olwala mu bigere n'ebirala bingi bye babakoze. N'antegeeza nti tasobola kwogera na ddembe lye. Era ekitono ky'asobodde okwogerako kukakasa nti evidiyo gye bamukozesa ng'ali ku mudumu gwa mundu baagimukozesa mu bukyamu. Njagala okubasaba mwenna bannayuganda bali mu Uganda n'okwesobola ensi yonna musabire nnyo mwami Kibalama abasobola okubanja eddembe lya mwami Kibalama mu muyambe muli bangi. Ntegeeza nti nali mbaddeko mu mbeera gy'alimu nga bankwatidde mu balakisi y'amagye mu Arua nga bakikola mu bumenyi bw'amateeka era ne mutegeeza nti wayimirira n'amo ku mazima anayogera ekituufu ajja abantu bajja kumubeererawo. Mwami Kibalama newankubadde akyali mu kutiisibwatiisibwa saawa zino omulabye amagye ge gamuleese ate ne gamuggyawo nga tewali okumala wiiki bbiri namba tewali kifo ky'amateeka kye bagamba nti bwe bamusibidde. So musabire nnyo mwami Kibalama. Ekisembayo njagala okutegeeza mwami Museveni ti bino byonna by'okola abaamini baabikola abasadaamu baabikola abagadafi baabikola bamugabe baabikola naye baamaliriza bagenze be boodiringa nabo tulina obudde bwonna tulina amaanyi gonna ate tulina n'omutima gonna okukulwanyisa n'effugalyo ebbi paka nga tugobye mu ggwanga lyaffe Uganda nga tuzizaawo emirembe mu Uganda. Mu ssaawa nga ssatu oluvannyuma lwa speech ya Bobi Wine wafuluma akatambi akalala akalaga Kibalama ng'agamba nze ndi mulamu bulungi nnyo sirina buzibu ndi musanyufu bampa obukuumi ne tugamba omusajja abadde ki bonna ngenda nobuku wa bu recording ogo musajja abadde ki ono okay ne tukiwulira sikubwanga situlugunyizibwanga wabulanga ndi na obukuumi obunyamba okuba nti kifuna balabe bonna bakola ki bantu sa kubulaba ogwo nezigere temulimu nedda sebo embale ndoza kibwali obudde bwakiro naye natuuka embale awo ngeriyo omuntu gwe batwali tusuubira okulabayo omuntu wa nsonga n'omuntu ne tutamulaba so we are forced to come back to Kampala. Ani yali alusolukulwa mu meeting y'embaga olukwe it's not such a meeting ate olukwe situlutegera mu Luganda naye olukwe is a different thing olutugera tulekerawo press conference. Mwami Kibalama abantu balage ebigere. Balage ebigere. Biguya on media. Abantu bagamba bagala kula bigere.
We can be reached any one time. Yes, sir. I've had a very long day, hectic, but then I Kayunga Paul. I would appreciate and to come. Kayunga Paul, I thank you. Tubatuli yao akatambi akalala ne kajja nga Kibalama agamba munnaye ate goba go senga go wandiyogedde ki nange ndi mukunyigirizibwa naye kati sisobola kulwana na government yentu nyaye enchunya bannaye munsabire naye nange sina kyakola. I had the troop threats along the way at my home at night. Nyimpani saba sirikali lwachiwa no kumuliange miyange wanga naye bakamunyumba sina kuzano badengosa ya kuchikubulira natwala mbale nitwande ani yabo zimuno ki the security system ya Uganda ninda chechituza security kwa mtu akwa wa hicho ndotegeera. You're following, eh? Or you're following? It's about to be made of the No. Ogambi and the president were not to cut it. What is your good name? Miss Achagurani Robert. Yan. Chagurani Yan? Robert. Yari. Santa Machagurani. The president was. Which means? See it. Mamma, no, I'm not the one. Could you have caught in a bit to see that? Musara Yayo? Otherwise, it's. I ended over properly. So I have no claim over that part. Please, I want to walk in town tomorrow. I don't want to get you in any way. I want to walk tomorrow to town. I want to be a free man. You are putting me in conflict with the state. I'm not in that category. I want freedom. And I want to remain free. I'm not in conflict with the state, and I can't conflict with the state. But you're already doing it. No, but now I'm here, I'm a free man. Probably I should go in the bar, you should understand that I'm a free man. Are they not taking you back from Bali?
if you're free. But I'm free. I'm free. Will they not take you back to Mbale? Or will they not question you? Be informed. I don't know. You be informed. How shall we be informed? I'm going to furuma. I'm going to say this to you. If you talk public. I'm going to go to the house. Mpate ya chusa kukule embeze nga ita mateka. Mbitu ya fibu na vengavi ya li mateka. Kwa kati ya gala kugambe itisee president wa HBina. Zee president. Yeah, chief president wa mtu. Can you please? Have you voted for that? Can you please? Please. No. But you are munyumiamu, you are denamwe, because you are mbibuziza. Please, omsa jona koji. Mzaid. Mbaden sama. Mr. Chibarama. Please. Please, mbad densa. Uno msaji yao. Mbad densa. Mbad densa. Uwana wewe bala. Aba mwana. Bale kijangu kutuwa rungu. Sovolo kutuwa rajiri. Bale tuwe anziza nyutu. Tugene mbara. Mr. Chibarama, ka selfie, Mr. Chibarama. Mimi wanga ya selfie, kagiri ya selfie. Na no more questions. Kati fete tumanyi Chibarama omu koti mulala, Chibarama omu street mulala, Chibarama omu hoteli mulala, Chibarama afuse Chibarama. Stole no yande myo kutegera nengamba sija kukola nsobi njajikwasa aba da Final Channel. Da Final Channel mwe mujyo kusala mumpe ku opinion za mukuru ono. Waluwe na musaside na ate bulichenda bachinne yongera okweunyisa ne ngambo wai walabika lo kasanyoke sitegera wana akagenda maso. Ii goizo kubo kategere yo sobolo okungamba ti akazanyo nero kekano. Na ye kati bisuseko mbibakwasiza kankwe ka video kana. Hai abalonji ba Da Final Channel mugamba chi mugamba mutya. Sama nyaga nga mtarukia. Vili dewane masi. Diwa nangu The Final Channel. Tukwa gala inyo bambi. Zanero. Tukwa gala inyo bambi. People. Subscribe. Comment. Share. Bambi. Msajia gala award. So. Tell your friends. All people you know. Your friends. Your bees. Your OGs. Wanange. To subscribe inge. Tuwage The Final Channel. Oyo bamuyita Lukia Lukia banaye. Hii Lukia webale nyokola ka video. Era ne nsaba gwewe nalye yalaba Final Channel ngatona kola ka video kobambi kakole ka video. Nabasabye dance video ne dance video. Sirai kasote muzi sobola mwatide. Tubayibira kayimba anti batya nyu. Titiriri titiriri mwatide chi. Mwatide cha mazina temulinamu oba oluyimba lubinyo. Osobola okumbulira anti nero oluyimba lubinyo tetusobola kola dance video. Owa oluyimba lulungi nnyo tutidde okuzinira kama zina amabi. Byonna byonna tujja kuba tubikkiriza. Naye nga genda wali ku Facebook Da Final Channel respelled DA kigambo final mu luzungu ne channel mu luzungu. Genda ku about nonyako esimu ya wali DA 0705880702 zijja ku Facebook ompereze ka video ko njja kuba definitely nkakuba ku stories tuba tukola wano ku Da Final Channel. I'm only saying Da Final Channel tulina okukola charity give back. Tugenda kozesa Happy Faces Give a Smile Project. Na Twitter wansi wa NGO jibaita kawechpa. Tujia kuwa tuyamba wama antwa benja ulo. Zinozo na ntegeka njagaloe nana negatako bambi. Negatako onyambe koku yamba abantu. Kwa mu December yetu inokole chintu chino. Tuwa abantu ale Christmas nga tubadu kilira no kuwa yamba. Katigo laba akawone la kaita one namba yesimu oja kumanya eyo Da Final Channel. Inonyako obuyambi bo kuyamba abantu abenjawulo mu December. It is The Final Channel. Be in the know. I'm out. The Final Channel.